Uganda. Infinity Studios, Film Labs, Rain Films, bakuletedde the film we chasinze okunyuma bucha Uganda aliyeba dewo. To super producer. Tumusime Robert Quintus, director, Sentongo Mavini Rain. Abazanya abakabye bachasinze mu Uganda bebajizanye omuli Dubo Yasini, Namulondo Maria Gloria, Segawa Payasi Panda, Safina, Kugambye. Omwana aliye yongo yagala okulemera ku kiroto kyo jangu wekanye filimu eno egenda kuba esomesa egenda kuba eyigiriza egenda kuba etuwa omutima ogulemera ku kiroto kye tuba twagala njagala olabe abazannyi abaamaanyi efirimu ekyasinze okunyuma bukya Uganda aliye baddewo aba Infinity bagise My Wings coming soon tugenda kuba tugiraba.